Emirundi mingi abagoba b'ebidduka ebisaabaza abantu baziba balumiriza nga bwe batera okuviirako obubenje ku nguudo bweyongera buli olukya wabula nga abasaabaze tebavaayo butereevu ku loopa eri poliisi era nga poliisi egamba nti abavaayo okubatemyako nti abavuga abavugisa kimama babeera batono nnyo n'abandi amawulire ge babawa gabagabuzaabuza. Wano omwogezi w'ekitongole kya poliisi ekivunaanyizibwa ku bidduka by'oku nguudo ekya traffic poliisi Faida Nampima wasabidde abakozesa mmotoka z'olukale okutandika okukangula ku ddoboozi buli lwabaawo badereva abavuga mu ngeri ya kapaalo. Abasaabaze bonna mu bidduka ebisaabaza abantu oba mu kidduka ekirala kyonna tukusaba obe n'eddoboozi, yogera, tosirika. Bw'olabanga abavuga bubi, yogera. Ate nammwe abavuma banne mu mmotoka nga boogedde mu kikomi. Kubanga akabenje bwe kagwa mwina mugenda kufa. Mwina mugenda kukosebwa mu kabenje. Osanga omuntu ng'ayogeddeko ebanga fuluma kuleka wano. Oyogera kuleyiyo. Ye banne ekyo tweta kulugezigezi. Omusaabaze gwe olina eddoboozi ate olina obuyinza. Bwe tuneekolamu omulimu ng'abasaabaze. Bano abatuvuga bajja kyusa mu nneeyisa yaabwe n'empisa zaabwe ku kkubo. Wabula abaweereza obubaka nga baloopa badereeva ababa bavugisa ekimama nga si bulambulukufu bano basabiddwa okukikomya kuba busigala tebugasizza. Ate naba abakuba ebifaananyi ne mubituweereza tusaba mbeere balambulukufu. Okubya ekifaananyi bweno bbasi eyisiriza wakyamu n'okomaawo. Eri ludda wa? Mutuuseewa? Mudda ludda ki? Kituyambefe okwogera n'abasirikale abali mu kitundu musobole okuyambibwa. Abakozesa ebigere okutambula nabo Nampima ne Emmanuel Gabula ng'ono musomesa abadereeva babasabye okuba abeegendereza nga batambula okwewala okutomerwa. Basaba ebyebigere bonna batambuza ebigere ku kkubo okutambula n'obuvunaanyizibwa. Weebeereremu ng'oli wa bigere. Eyo emmotoka kyuma. Omubiri gwo n'ekyuma tebikwatagana. Tujja kufiirwa ofiire mu kabenje ng'ate gw'ebigere gw'obadde omulagajjavu ku luguudo. Gezaako okulaba tumbera kw'ebigere w'ogenda osalira tosala kkubo nga waliwo ekintu kyonna ekikuziyiza okulaba sayidi ne sayidi. Bw'oba ofunye omusala osalira owali zebra crossing. Zebra crossing tekitegeeza nti gw'ow'ebigere olw'okuba bakukkiriza okusala olina kumala gasala. Naawe twala obudde tunula sayidi ne sayidi omale okakasa nti gye ndaga walungi. Emmanuel era agamba nti poliisi bwe baya kukendeeza obubenje ku nguudo naddala bwe tuba baddereeva batalina bukugu bumala erina okukolagana nabo nga babagezesa okutandika okuvuga ebidduka. Twalinayo eri baganda baffe bonna abali mu department ya traffic mostly IOB department nti omuntu aba aleese omuntu tutwale obudde tumutesitingi ekyo kyonna ekiba kibulamu omugambe addeyo atukkane n'omutindo badde bamukubutse akubuke bulungi okusingako kw'ekyo kyakoze ki kyabadde alinawo oluvannyuma akomewo omukkiriza agende ku kkubo. Paul Mugaba yabadde okuladde Dota TV amasukulumu.